Mama waffe omusajja we gwe yafunye akole ki, amutwale, naye tasobola kubeera na musajja oyo mu maka ga kitaffe, kuba omusajja oyo abeera n'ebiyuubirirwa bye ye nga yeki omuntu. Ate omusajja omala omuteeka mu kifuba wano, asobola okukozesa ensobi nyingi, ayinza okukozesa ensobi nyingi, naye nga ffe kyetwagala kyekyo kyetusaba oba kituufu nga mutulungana nti si kituufu. Mama waffe tetumugyeko sanyu lye yakufuna musajja. Ndi kulima ndaba abantu abekubya ebifaananyi, nebuuza ate ebifaananyi bekubya byaki? Ngamba bya looni, byebiri ebya looni ntiye ate byesanamu n'okwekubya ebifaananyi kuki. Tukomawo tukuba esimu eri baali bagenze wakuki, tukuba esimu eri wamaniga atugamba baze kwewola ki sente miliyoni ezi mukadde waffe bagenda okwewola. Netugamba kitaffe yalinga nga tasobola kwewola miliyoni 3 emirundi mingi, kati maama weyewola sente ezo nezimulemerera anakola atya? Owulidde? Nengamba aa, netukuba esimu wa manager nayimiriza fayiro kyo. Wabula ekizibu wetukifunira awo omusajja oyo ng'omulese maka gani ga kitaffe, kuba eryo ssanyu lyo, ffe tulina enaku yaffe kuki mutima. Kitaffe yakafa Januari nga 25, ojja tukuba liri ssanyu lyo noyani baawo, ffe eryo essanyu lyo teritukwata kuba liri ssanyu lyo na baawo. Eh, yampemula oyo musika omuntu okumpemula kumbuza nabaana yange agimanyi we yakola. Eh? Omwana wa myaka ebiri nayogera ku nyoko bwoti, nange nanyiiga era ndi munyiiga. Lwaki bampebula mu bantu? Nasoose ofuna omusajja n'owuli oli wekikangaga mwanditugambye ng'otuusizza ndi nte oba ndi muwala waabwe, bwenajja mukika nafuuka mwanyina oba muwala we, kati ntuusiza kambagambe oba gye babalese. Nze asoose ofunya omusajja namwana tafuna musajja amwagala, ekyo bakubira babadde bagenda kumpasa. Ekika kyangamba nandikibulidde oli nangamba nti wandinonyeza mu kika musajja mulala mu maali ya kitabo muganda waabwe najofuna ngamba nja kumalayo kika omwo mukika nga negombangana naye nabatadeko empiiga olwokuba nafunye era bibaluma abo abekika bibaluma era bebakumye mu baana singa badde babatuuza nebabakuleka. Kituufu mama alina okukola ebyo mubikwate ebikola, naye babakumyemu 10 nga balwanyisa kungobawa era ate mwe bagenda kungobawa. Kitawe bwe yafa yasula ku mukazi we mu wiiki emu. Sirina bulamu, ndi mukadde, abamu bafuna nemoto mu wiiki emu wali mulumbe. Ekyo nakyo kimenya maama we yali angeredde budde ekyofuna omusajja, yali alina okugamba nti maama kati owezeza gumu kitundu funa omwana omulenzi osobola okigamba maama we. Ekyo nakola kife nnyo mukirya, yalina okutegekera kakati obudde awo twaziza kati maama fe babingambo zababyogereyo. Ekyo kyokoze kiraga nti watata abagimu, naye namaze nensima era Katonda abasasi banange nanyize neŋamba nsibyeko ekintu ekyo takyamu yafa kikutu namala kwogera naye naafa. Namwe muwase abakazi kibatuukeko nakyogere, naye nga ndi mukazi wa ddiini, naye nakibagambye busungu nga kunuma nakibagambye era Katonda abasaasi bamusaasi. Ate era ku bye bagenda nga banumika Katonda alina waali bateeka nze mbagwira alaayi n'embeera gye bampisizaamu okumanya okuva we bamanya nti nina omusajja nange mbadde nsula ku bigambo ebyogera nga bingi baagala kuntema, bagamba munaabwe gamba yatta taata, ebigambo ne bimpitirako, ebigambo bagamba eri mu famire byampemula. Tosobola kuba ogofu wadde ofunye kuba tawe yafa n'olumika nnyoko nti yagamba ndabaana amuluma ate omusajja agenda mukasajja oyo oyo gwe najjako ebintu ne mugamba bimpe badde oli mwana muto naye oli mukulu mpa ebintu byange binziriza naye samukasu era yabisoma n'abireeta wali mufaliso bedikava neufa yange n'abisoma nange nga busungu bunuma. Omanyira otya maama wo noyogera ekigambo ngaekyo? Bakulu tebanyamba bamenya nembakola tebasiima gwenina kubawa ntufuokola nga nkola bwomu naye nga tebanyamba tebakirina kyebangasa ababiri abo, kyokka ababiri abo batalina kyebangasa bebagala okundekesa abato obaokira nenjala ndeka abaana nga babonaabona kuba embeera gyebampisaamu awaka sigyoyisaamu muzadde we oba okira ne bukya kumakya ng'osula n'omwana emaali naye nga takubuuziza akuyitako ng'oba kiki maama wo. Nze omusajja bwe yali anjala namugamba sifuna kyalina abaana nga kuba enkola kiro benkuuma ate sikwagala mu maka wange nagamba sola gayina. Okufumbirwa simugaana kuba alina eddembe lyokufumbirwa, naye ekintu ekibi ennyo tetumwagala amuleeta eki mu maka gaffe. Ye kyagamba ayagala muleeta mu maka gaffe, mpaka maka ga kitaffe si. Naabo namwandu oyo yabazaala, era oyo ava okwemulugunya ye mwana we omukulu. Nze kwogera era nange nali nkolaganako n'omugenzi nga mukwano gwange, nga family friend. Omugenzi nga bula naku nga 3 yajja nanga, "Maadamu, abaana abo mukwano gwo ndaba nga bagenda mufuukira ekizibu. Nze ndi mu lugendo, saa yonna ŋŋenda, nina gyendaga." Namugamba, "Taata Godi, lwaki ogera bwotyo?" Nagamba, "Nze nkugambye, naye abaana abo mbalaba bajja fuukira mukwano gw'ekizibu." N'atambula n'agenda. Abawo abaana baagala otuuzibwa nga bannamateeka bwe bazze batuyambeko, kuba bafuna okuwabwa eri abantu ba bulijjo, nga kwotadde n'abaki n'abakuza, kwotadde n'ab'ekika. Ensonga y'abaana abo, abaana baffe baana bazibu nnyo. Okuva mu buto bwabwe tebalina katiibwa kebawa kitaabwe yadde maama waabwe. Kitaabwe yatuuka okubalemererwa olw'empisa ze beeyisaamu n'abata. Muto wange n'atandika okubonaabona n'abaana abo okutuusa olwaleero. Ensonga ze bawa, tewali nsonga n'emu nkulu gye bakulembezaawo okugyako okwekwasa, naye nga tebalina nsonga yonna gy'ogamba nti eno yeno. Kituufu yafuna omusajja era yakyala, naye omusajja ali mu bulambulukufu, yagamba ye tasobola kuyingira maka gano. Ensonga y'abaana abo, abaana baffe baana bazibu nnyo. Okuva mu buto bwabwe tebalina katiibwa kebawa kitaabwe yadde maama waabwe. Kitaabwe yatuuka okubalemererwa olw'empisa ze beeyisaamu n'abata. Muto wange n'atandika okubonaabona n'abaana abo okutuusa olwaleero. Ensonga ze bawa, tewali nsonga n'emu nkulu gye bakulembezaawo okugyako okwekwasa, naye nga tebalina nsonga yonna gy'ogamba nti eno yeno. Kituufu yafuna omusajja era yakyala, naye omusajja ali mu bulambulukufu, yagamba ye tasobola kuyingira maka gano. Kale mwagale maama wammwe nga temuyina, temugenda kufuna maama wammwe mulala, ne bwe mulikola mutya, ne bwe mulikola mutya, ono ye mukadde wammwe. Kale bwe muba mwogeranga ekikwata ku maama wammwe, bwe kiba kirungi mu bantu mukyogerenga, naye bwe kiba nga kibi, mukyalina bataata bammwe baabano, mugende mwogere ne bataata bammwe. Bwe bigaana, mugende eri abannaddiini gye musabira. Bw'oba oyagala omusajja, omusajja mwagalire eri, naye wano wawo kukuumirawo ki? Abaana bo bakule, baaba mbaana mbalaba bakyali bato, abaana bakuume. Era neyo byobadde ogamba nti nja kugenda mpangise, biki biki, gano maka ago wagakolere kiki ekikujja mu maka?